National Unity Platform mwebale nnyo mwebale ddala buno obugalo bwammwe mwebale nnyo Principal Kyagulanyi Bobi Wine NUP President webale nnyo debate gye mutaddewo nyongera okwebaza abakulu ababadde bakwasaganya debate eyo nsinga kumanya Mwami Rovans erwanyaga kubanga oyo mukwano gwange ng'omuntu personally atabera kusaidize waffe ne Makindi so mwebale nnyo mwebale ddala omanyi ebibiina by'obufuzi ekyo kintu kye mukoze nga National Unity Platform kitaddewo ba musetinze ba ebibiina by'obufuzi bingi wano fena tubimanyi naye teriyo kibiina okay bayinza okuba badde bafuna mu vetting mu bantu baabwe naye okubeera public nga kiri organized bwekito nga kirimu energy bwekyo amazima National Unity Platform mwongedde okulaga ensi nti muli kibiina ekyetengeredde ekiri administrative ekimanyi kyekigoba wotunuulira mu kufuna ekitebe it is the only party nga naye nale mugitwaliddemu it is the only party abafuna ekitebe ekyabwe ku bwabwe nga kyabwa nannyini ate ng'okiraba nti kitebe structures za kitebe ng'oggyeko of course FDC ina wano nawo waaye najja nankumbi naye wotunuulira structures oba oli awo toyinza kuzigeraagerana structures ez'ekitebe waliire Makerere Kavule kati bw'otandika okuteekawo n'olaga political democracy nti ebyo democracy ali mu byobufuzi n'engeri gye mubikwatamu amazima nga Katonda ekintu ekyo kinsanyusizza nnyo era nnyongedde okubakubira salute ng'aba National Unity Platform Mwami Kyagulanyi ne bannonga bye mukwasaganya emirimu mwebale nnyo mwebale ddala nange ndi wa National Unity Platform era ndi musanyufu nnyo olw'ekyo ekibiina kyange kyekikoze wabula ne kino kikulu nnyo bino tetwabitegeddemu twandibadde oba oliawo tubirowoozaako oba mwandibadde mubirowoozaako ng'abatesitesi ne mubitereezaamu ekisooka abantu 10 babadde bangi ku debate eyo abantu 10 babadde bangi kyandibadde kyamakulu abamu ne musooka ne mubasunsula ne mubasunsulira eri munda then ne mumala wano ne mujja ne mukola debate y'abantu nga bana kyandivuddeyo bulungi kubanga debate etuuse ekiseera neetuuka nga omuntu bamubuuza ne bamuwa eddakiika emu amazima omuntu ng'ali ku level ng'eya MP ng'oba ayagala bwa MP okumubuuza ekibuuzo ng'okwogera ku bino ebya kooti okubeera nga bagijjeeko kooti masho bagijjeeko okuwozesa abantu ba bulijjo n'ebirala n'omugamba nti kiddemu mu ddakiika emu omuntu ali ku ddaala lya MP oba omuntu gw'osindisa okukiikirira abantu aba yeetaaga obudde okunnyonnyola ensonga kyova olaba nti otuuka ekiseera ba MP oba omuntu yenna ng'otuuse ku nsonga ne bagamba explain elaborate throw more light otegeera n'ebintu discuss n'ebintu ebirala ng'ebyo so omuntu ng'atuuse ku level naye ekyo kizze lwa nsonga nti ennamba ebadde nnene abantu TV webanga ekuwadde essaawa 3 kiba kitegeeza nti weetaaga ennamba ntono basobole okwennyonnyolako obulungi n'ebibuuzo bye babuuza abantu babiddemu bulungi now take an example nalukolamu azzeemu ebibuuzo bulungi Magala azzeemu ebibuuzo bulungi Luwasa Luwemba naye azzeemu ebibuuzo bulungi naye olw'okuba nti mwataddemu abantu nga Bansereko ba comedian obadde okimanyi nti debate eyo bagiro walinze okutuuka okubeera ng'ebadde ya comedy naye nga te debate ebaddemu abantu abategeera bangi nnyo Luwemba Magala Nalukoola naye tebafunye budde bulungi ku expressinga that wisdom na knowledge ebalimu olw'ensonga nti obudde bubadde nga butono kati omuntu nga Nsereko era ngenze ndabye platform zonna Sanyuka NBS Bukedde BBS Facebook TikTok wonna kuliko Nsereko awambye debate ebadde y'amakulu olw'ensonga nti abo Bansereko baali balina kubeera nga babasunsulira eri ne batatuuka wano yes kimuyambye akoze erinnya na biki naye abuutikidde ate abantu ab'amakulu okitegeera so nze mbadde nsubira nti kati gwe kubamu akafaananyi singa National Unity Platform wakeera kuba kati ffenna tugimanyi wano mu Central omuntu akimanyi nti bw'afuna kaadi yaayo ebitundu 6 ku buli 100 aba amaze okubikwatako kubamu akafaananyi we tugenda mu 2026 omwaka ogujja ne wajja ba candidate 30 nga baagala ekifo kimu ogenda kutuuza debate y'abantu 30 awo wonna abamu basunsulira eri n'olangirira nti ono baviiriddemu eri debate gye tulina egenda okubeera public egenda kubeera abantu 4 oba 5 abantu bennyonnyoleko ekinyusi siveeyo but otherwise
mwebale nnyo mwebalire ddala National Unity Platform ekintu kye mukoze kiraze political democracy ne administration n'abakibaddemu mwenna big up on yourself abaana abashowinze up ku kitebe mwebale nnyo mwebalire ddala mulaze nti amazima muli kibiina ekiteeketeeke ekiri ready okutwala obukulembeze bwa Uganda. Big up on yourself.